Onako olegula mahogo wa president gafulumize kiwandika kyalaze nkyukakyuka mu ambasada n'abajja balondeddwa. Balondeddwa mwadini kyabazinga wa Busoga William Gawula na Diopo Okuna. Yaweereddwa ekifo ekyobwa ambasada special duties mu maka ga president. Ensonga eno yaleetedde abantu ab'enjawulo okubagana empawa naddala mu Busoga nga bangi ku bo. Bawakanya kyakyabazinga omukulembeze w'ennono ate okwenyigira mu by'obufuzi so nga abandi bakiwagidde. Onako olwayo kyabazinga lwaguddewo olukiiko lwa Busoga olw'omwaka gwa 2017 era bakyasaba bukereza nkokola ku kitebe ky'obwa kyabazinga nga baagala okufuna obukakafu ku nsonga eyo. Kyabazinga zose kwennyamira olw'engeri abaana ba Busoga gye bongedde okukola obubi mu bigezo naddala ebyakamalirizo era bw'ati n'asaba buli kukikwatako mu Busoga okubeera nekyakola. Kukubiriza abakulembeze, abazaire, abasomesa n'abaana okusingira eddala ab'e Busoga okuboneka nti buli omu akola omulimu gwe okufuna makisa ennungi. Kyekono Katikkiro wa Busoga Dr. Joseph Mubaala aleese obubaka obutongole okuva mu bwakyabazinga mwategeeza nga kyabazinga bwe yasinga na President Museveni gye buvuddeko ne bakubaganya ebirowoozo ku nsonga za Busoga z'atayogedde. Paati ey'okubiri waliwo olukiiko wakati w'omukulembeze w'emwa ni kyabazinga wati wa Busoga. Atangaza nga kyabazinga bwe yaweereddwa ekifo kya Goodwill Ambassador nga teyeetaagisa kuva mu lubiri kugenda okukolera mu kifo ekirala kyonna. Goodwill Ambassador. Si Ambassador. Goodwill Ambassador akola ki? Olondebwa ku mulimu ogwo nga bakuwaire nti olina ekyendawulo ky'osobola okugayita ku nsi yo. Bwe walonda kyabazinga ati Goodwill Ambassador emirimu gy'agikolera wa mu lubiri. Ono ku lwa Busoga asimya President Museveni olw'okulowooza ku kyabazinga n'amuwa obukulu buno n'alungamya nti bakyagenda mu maaso n'okwebuuza ku ekikwatako okulaba obanga kyabazinga n'atwala ekifo ekyo. Twenda kibe kibi omukulembeze w'emwanga olw'okulowooza ku kyabazinga wefu mu ngeri eya waggulu. Tulina okukola kyabeerewo then obusoga busala. Bino ebijjidde nga Abasoga bakulembeddwamu ssentebe wa JEM Asuman Basalirwa bongedde okusimbira ekkulu ekya kyabazinga okwewa obwa ambasada. Tulowooza nti okulondebwa kwa kyabazinga okubeera ambasada kyakoleddwa mu mutima mubi, takoleddwa n'ekigendererwa eky'okuvuula kyabazinga waffe ng'Abasoga niye n'obusoga nga kingidomu. Bino abitogeddeko mu lukungaana lw'abannamawulire ne batuuza ku kiseo kya JEMA nga bategeeza nti ekikolwa kino kimenya ssemateeka eggwanga lino kwe litambulira atakkiriza afuzi ab'ennono okuyingira ebyobufuzi. Kakati bw'olonda omuntu okubeera ambasada tewali njawulo wakati wa ambasada na munnabyabufuzi. Bano bawadde kyabazinga amagezi obutakkiriza okutwala ekifo kino era nga singa n'alemererwa baakumutwala mu kkooti nti kubanga yeetali nga pulezidenti atakkirizibwa kutwalibwa mu kkooti ng'akyali mu buyinza. Naaba takikoze abamu kufa Abasoga otufaayo ku Busoga yaffe tuli beetefutefu ogenda mu kkooti. Ivan Lubega yakusakidde gulieno ku Lwabukedde TV.